wano mu kitundu kyaffe ekyokubiri tukyali ku program namwatulira we tuwummulidde ng'omukyala tugambye edduuka likola ki weriri naye sista ye yatugambye nti edduuka teririwo okay tukyagenda mu maaso kakati mukwano wetukomye wali nga sinayogerako na bakama bange ng'otugamba edduuka weriri Nae sista aloza teriri ukati righteous sister ono wa mugama chedu ukati riri uli agwa atenga mazima matufu weriri. Echigende ilo amwe icho shalichi. Sister yo. Mwaya gende yu natuwe la vila. Mwaya genda wa? Mwaya gende weru natuwe la vila. Natuwe la vila. Nechikumi ingata chatuwa. Mwateba weleza. Nubo mkubila simu mbu mama mwade. Obo ina choli. Obo ina embera ambi. Tasobola kukwata simu oba jikute agamba talina sente. Kati nange nensalawo kukininawo kino. Kinina kubanzi jamu sente. Kyolinawo ki edduuka? Edduuka endinamu. Nina kufuna sente ndabirire ku maama. Ndabirire ne famire ndala ewaka. Famire yaffe. Kwa kwenye usalao nti kwa mugambe nti eduka liagwa. Aliveka lijeke vidozo. Aliveko nse ndisigalemu. Ulisigalemu, ulituwale mufunzi. Ya, ndituwale. Sobole kubanga afuna mwesente. Ezinda bilira nukula bilira mama. Kubanga nasi subira yomuli mumulala. Gani naduka. Gazi asistanga aneti. Na echa anyeza nyo kubira nga ndikola wevatio. Yali tampele za nyo. Nye kuchima inti no mtu wa agenda, tatelele la woo, because yukila liya kagenda, walio ya gala agenda lele nchi atanikoku kuweleza sente. Neda, yalia ina sente. Ale ziliwa? Zo yalia zilina. Guwa zile vila wanti yalia zilina? Zo mkumanyo kwange zo yalia zilina. Kubanga unamuku viranga simu nga gamba, ze munde kei ya nao nga bora bofune sente, bichi, bomugamba wange na kuja kwa ne sente. Ateko ochimanyi ntina abantu abo olusi mbasabiriza nyo sente nabo ne bakowa ne babetamwa. Nedda. Yagenda kweyiyanga iye. Ne buli kaseera halo sente, halo kino, halo kino, halo kiri. Oyo sister twamukubiranga nyo simu ekiri awo. Naye naye bw'omukubirako esimu omulundi ogumu ebiri. Nga bwe yatuleka emabega tetulina nga bwe tuli. Asobola kukwata simu. N'amanya abantu bano balina kye banjagaza. Bakamba kwati. Pulira kyebogera. Ati waliwo omuntu abamanyi anagamba buli lwenda besimu esembye ogundi ne gundi mwena esimu ya gundi ezo ziba sente. Teri story endala, teri kumbuzaako ziba sente. Nobwo okyusa esimu endala mukubira. Ye kasita bawulira ddoboozi lyange. Ngajjako obujja. Ko gwe kawefunze edduuka. Ne mwesonyiwa ne mugamba edduuka yakola ki? Yagwa. Ntandika okuzijja mu mpola mpola okulabirira ewaka. Era mama gy'ali naye. Era kyali mulwadde tanaterera bulungi. Ndoza mikwano ensonga muziwulira ensonga zani agwani Janet ensonga Janet jawa yeyo okay kakati Janet tofayo tuchali kumulamu ogwakulese ekitegedde tatunda baguvaako just nga bwe nagambye nti bamukaka mumu tulina sooka okumanya kakatonotono ekitegedde tuchari kumulamwa. Kakati Janet, nao nechibuze ichidala. Nga tuvudde kali kubyedduuka. Esho tuwadde ensonga. Tetumanyi butuufu bwayo naye nga niweba ntuufu. Omuntu atutti omugamba nti edduuka litambula. Naye tugenda kuba tukola wetu ne wetu ne wetu. N'omuwa ensonga. Okitegeera. Naye kale ebyo byamwe bya famire. Ninawo. Wakimanyako nti sister oyo Aneti. Yalina omwami we nga tannagenda. Yali amulina. Omwami oyo omulabako ennaku zino. Nedda, sikya amulabako. Okuba sister we yagenda toddangamu mulabako. Okuba sister yagenda, sikya amulabako. Toddangamu kumulabako. Are you sure? Siddangamu kumulabako. Okakasa. Nze nga nafunye ebifaananyi biri kuno ku simu yange omuntu yabimpeereza ng'olina omwami oyo. Naye ebya sister angera kyo bimbuza nyo bya Aneti nga tena zo kuno nebirabo. Lwaki kuuza nyo ya Aneti nga zo kuno nebirabo? Tofayo kakana tube bakaka mu mbeera eno. Okitegedde tube bakaka mu muyaga guno gwe tulimu. Okitegedde?
sister, yes, waze kuno na bidabo ne na kunyonyo de. Nti, toinza kugaba kugabi woti. Mbane chago mtu kwenga bide mumanyeko. Ndabe oba dala dala asanyo kuwa. Oshitekede. Chino chetu kuisizam, tu inabanja bali ya wewe. Buli omaga inakuja wano, mubuze na hebi mkwatako. Oshitekede. Gotofa yu kakana. Atubade tuchari kuchamu amyono. Nga nafunye yu kubifana nyiku. Omayimu na yomundu. Malela kuno onyeleza konga sina kuleta wano. Oshitekede. Mm. Atina kuno onyeleza kaka. Tono tono nonso nyiwa. Nga tuwafunye kubifana nyiku. Olina omwami oyo. Omwami wa sister wo. Mwali mutesa chao. Kubifana nyiku. Nafunye mbina kuno uwe ya sobe bikulaga. Wenono na wani mfudeku. Arezi mkukozeji. Wangu yuko gamba, babi sindi kabatia. Ngabu wengu gami nti mkunonyeleza akatono tono. Eh? Nengambo mwamu mshalo na mfumbo, nti sisi mfumba. Inayo mwami nti talina, kachatele chine chifana yono yaliani go yalina ye wano. Hmm? Oso watu changaza, mnyezo kubanze na chifunye bubi. Kushitekede. Nenda mani yako nti omuntu oyo, chifana nchina wano. Nti omuntu oyo alimu chifana yi. Ye yali omwami wa wono sis wa aneti nga aneti tanagenda. Ate wano nkubuzi. Obula nkubuziza omwami waliyoze mumulabako. Ongambi todanga mukumulaba. Chali chitia omwami mkubu. Mwali mnyumia mbozi jino omwami oyu. Mkaseda. Kati omwami oba yaja. Yaja wa? Yaja kuduka. Okay. Nansanga nambulire bigambo byabasajja nga babera. Kali na njagala. Nenda ba sister angetele. Yakubulia bigambo ki? Yambulire bigambo byabasajja nga bobimanyi ffe tuli bakyala yali musajja hanjagala. Ne mugamba hatonjagala te sister wange. Mm-hmm. Aneti. Mbwa